Era wano tupowa mune tusowa tutunudde ensengeri gyegenda n'ensanyiso balaba amanya gange enze Kai Wisdom mutabani w'omulala yakulira ku mata omutali mazzi n'esseriraka twavayo Lwengo isingiro ne tuyingira Buganda tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka era twatuuka n'engero twazikyusaamu bino bimugamba nti waligwa wendigwa tumala kugwa ne tuggwawo Kabaka wa Buganda yasembayo ate nno nkibagamba nammwe abava ebusoga abava ebunyoro abava wa stick to your culture. Culture defines you. Nchogera Kabaka wa Buganda ne it represents nti ngamba kyabazinga ngamba omukama. Embera yonna ekwata ku bakabaka baffe. Giwakanye togikiriza. Waliwo omusajja omu gwe sajja kwogera kagenda n'atujerega wano aboogera wano munalaba luli ajerega isima ajerega ati waliwo ekintu nno kimu Faruku ndi wano ffe bagenda batusayininga otegedde bagenda batusayininga Brenda yansayinize Brenda Beauty's World yansayinize kati omuntu yenna yenna waabeereeyo Brenda Beauty's World yagambye mwana gwo ina kyosolo tongerawo agamba ki Brenda era nze yagambye Wisdom tukulabe bwe tutingo ina kyotongerako era mbagamba muwagira abantu abatuwagira nyina ekintu kyengenda n'engamba omuntu yenna waaba broker ng'ajerega abantu abali wano kwamba labeeyo abali eyo nga bajerega abantu abali wano abantu ababuliddwa byakola Brenda akola ki Brenda no nsusu kubiki promoting natural skin yo kwa Brenda akwata olususu lw'omusajja tayo kyabantu era n'oba wakose ebizigo no nagenze okusayininga ne Brenda nasooka gende kunoonyereza bintu byakola sooka kati Brenda n'oba musajja kulongoosa mu bita n'oba ku natural color n'oba waliwe yerusiza Brenda kyakola addire ko kwerusa abantu bikugira nakujjanja paka odda ku natural color bintu byayiga tebinnagwa tebisobola tennabambu kugira anti kakati waliwe tuyina ekizibu omayika nkubulire mu Uganda muno tuyina kye bayita perception abantu batambulira nnyo mu keeping up appearance tutandikire muyiga tutandikira muyiga omayirwa isije tutandikire wabitegede anti kati abakyala bayiga n'abalala batandise okuvayo Uganda wano Faruku abasajja abasinze otutwalako bakyala baffe batambulira mu the life of denial kati abaala banga iganga wayimira bwati n'atula ku ntebe ng'abuulira enjiri balowooza mugaggo singa kayanja balowooza mugaggo singa kadino wamala abo kadino wamala ba Bishop Lwanga abafa balina zifaamu zaabwe tibagenda okujja mu bwa Bishop nga bagagga kakati ekizibu ekiriwo nti tulina abantu abamu abafumbirwa abasajja mu Afrika wonna ddala Uganda nga akulabye ku TV n'alowooza nti okukola ku TV katonda abasajja avuka bonna bali ku TV kirabu tebasasula ajja okukwanako kyekugambye kumba osolo mubala nga bamuwa akakadde kamu emitwalo 7 omwezi kwatambula kwasulira ati ziruwa TV wano omuntu gwe baali basinga okusasula ku radio yali gundi Alex Ndawula yali wa capital gundi waliwo ekyokunywa kya musayininga million 900 okumala emyaka 10 900 omusajja mugagga ekyokunywa kya mwenge kya musayininga nakuba record eyaddako naye atalwa kwanga yesasula Peter Sematimba era ndowooza obalaba kirasi kati tumenyemenye abawala lwaki bakoze nnyo ensobi culture wise omuntu akutunira bwati n'alowooza Kampala yiyo kyova olaba nti ababbi b'e Uganda abali smart ababbira ddala omusajja omusanga ayambadde kooti ne taayi gwolowooza nti ategeera n'oleka wa t-shirt kumba wa t-shirt yategeera otega kyenga nyina kyendeeta kyova olaba nti wano omuntu osobola okujja boti ng'oli mugagga oyambadde t-shirt naye okuba ku mukolo ne bakutuuza emabega nga tebakumanyi ne baddira owa ttaayi ne saati enjeru ne bamutuuza mu maaso kakati ba pasita yiga we yabeererawo kyova olaba yalina abakazi bangi yasiba faamu nga tamanyi na faamu ya Budumulasi buli mukazi eyajjanga omusabira ng'ate musajja watu bakiyita batya tomunenya buli mukazi waliwo abajja ng'azze kumusabira naye ng'azze kumukwana mu kanisa z'abalokole nze okimanyi nva mu kanisa z'abalokole ekkanisa z'abalokole bakazi bangi ajja bwate wa pasita naye ng'abazizza pasita ono nga pasita wano waliwo ekinnuma kiri wano era wokwata wano mukama akkira eddala wano bagenda omukwata wano buli bamukwata n'anyinya bwate bbeere n'asitukamu bwate bbeere ng'ak'obuntu kajja ogenda owulira lubuto kati obola abapasita abasinga abagezi omusanga nga ofiisi etajiggala Dr. Serwadde akitugamba ye ofiisi ebanzigule ekyokubiri talaba mukazi nga temuli muntu batekawo principle waliwo abapasita babalaba
mama n'okugalawo naggalawo bapasita yibangi agamba nti ono mutwale wali ngenda mulabira wali ng'omanyi da mulimu abo be batono ate bali ku media bawogana ne bakulowoozesa nti buli musumba yenna yaggwa no abasumba bangi 99.9% bali eyo nga bye bakola gyebiri naye tebemulisa kati naye bano bali ku media kubanga nze nasangako omusumba omu nga bamukimyeko airport ng'ava mu Israeli nga ze n'ebidomola se babirinyisizza ng'abagamba bannange leero kigenda kukwata omuliro media zamukwata okuva ku kisaawe naye ng'amazzi galeese okuva mu river Jordan nze nagagwamu nga ndi mu Israeli n'empuga nga ndeba yaleeta ebidomola era we yatuuka ku kyaki ye nga buli kunywa bwe kuti akantu katono bwe kogenda okunywa yatandika mitwalo aga ogenda kunywa ku mazzi ga river Jordan mbu Yesu mwe bamubatiriza otegedde kye nkugamba naye nga sinomo water galwaza n'okulwaza typhoid abantu bagagula nnyo n'ab'emiliyoni bajja kati tugende ku nsonga za Pastor Yiga yali ani nze nasooka okulaba Pastor Yiga namusanga mu bwayise mu Katoogo zone Katoogo Zebula abeera mu St Francis kati olwo Pastor Yiga namulaba mu Katoogo nzija nti nze mu 2000 awo mu 2 oba bwe bandeeta mu bwayise nga nakamala bwente soma nzija mu bwayise awo senior 4 nzija mu bwayise bankubidde ddiru kati gwe basooka okuntwalako Zebula naga ono yanga storage kati Zebula kubanga kati ebiseera bwayise teyali nnungi nnyo nga nina okukolagana ne Zebula okunkuumira ku maali bwe nkwatagana ne Zebula ndaba ntya Pastor Yiga ndaba Pastor Yiga musooka musanga yali akaana n'abasiraamu Pastor Yiga oyo kambabuulire mulina ekintu kyemwata era bane abantu abamu temulaba birungi bya Pastor Yiga yali amanyi Quran ng'akaana n'abasiraamu awo naye ekyannewuunyisa bwe yatuuka ku kituuti ky'essimunanko ng'agisomye Pastor Yiga nze mulaba wali ku 3 ku byennyanja ng'akaana n'abasiraamu mu Quran nga balina bye bakaana bo bennyini oba bakaana actually era kati mu busiraamu bw'omanyi okusiramuka omanyi osiramuka otya otola shahada kakati edda ffe twakulira nga kye bakulembeza nti omusiraamu okusiramuka kwe kutayirirwa kati abo Pastor Yiga Musumba Serwadda Jamiru bwe basooka kitugamba kino ekya shahada naye luli mbu mukazi we yatutte mutabani we Jengo Pastor mu kooti era anti kati nkyengenda okule talabirira baana kyengizijjako era Jengo atandika okulya akalo kubanga bangi bagenda mutwala mu kooti naddala ye Nansana nabweru nabweru Pastor Yiga nkuviridde ku ntono ntuuke kati naye lwakwanga obuuse kansooke nkulage kano ojika Pastor Yiga bamutwala mu high court n'asaba ekkooti bamuzze nabweru nga tekibanga omusibe gwe baleese okugunaana era gwa mwana omukazi yagamba banzalamu omwana simanyi bansiiga biki omukazi Pastor Yiga n'ayingira bw'ati mu ofiisi y'omulamuzi n'asaba omulamuzi tigula omusango kuva wano gudde nabweru nga sikirabangako omuntu gwe bavunaana omulamuzi n'agusana akakale gudde nabweru kasita nawe kiba eri yali high court esinga magistrate tosobola magistrate erina obuyinza okuyita fayiro yonna ate naawe wennyini w'olaba ekkooti ngende kusumba osobola omusingire nabweru Pastor Yiga baguze nabweru n'omuwala twaddamu buli anga afudde nina kyendeeta nina kikino kyendeeta nzija kumulamwa nziramu okulaba Pastor Yiga mu Katoogo nawuli omusajja yali akuba emmanju ng'akuba jjita kati ngenda okujja bwe nti nga ntunudde omusajja naye njukira omusajja yabadde akaana yali gonalako ng'akaana n'abasiraamu Pastor Yiga ng'akuba jjita bwali budde bwakawungeeze naye omanyi jjita ng'ewooma kati ebbanga eryo actually endowooza lumu namusangako oba ne Walukaga ng'alina saluuni gy'asaliramu awe bwayise yabo ba Danex Mayor Sam Mathias Walukaga ng'ava eri ssebo n'ajja mu bwayise ne bamusala enviiri Walukaga ng'asalirawo wa Danex so kati kansala eyo saluuni kakati nziramu okulaba omukulu oyo nze naye simanyi nti wa Bidongo nziramu omulaba nga mune pasita ng'ali ne Chris Wajjaddi oyo yayimba simanyi bwe ntudde neneetegereza yali muyimbi wa gospel n'akuba hiti 2 naye nga omanyi abasumba abamu balina ekintu bakodo si Pastor Yiga era kyobula Pastor Yiga yafuna obuzi ku bimu ebyamuleeta obuzibu ne bapasita abalala
nti ye yalikwatanga ssente n'aziwa abayimbi nga n'abagospel abajja okuyimbira ku kyaki abawa ssente kakati ekyo kyamuleeta nakyo n'obuzibu abasumba ne bamuba buli agenda we ng'oli muyimbi todda ku katuuti ka kyaki endala naw yoyo pasita yiga kati pasita yiga waafuuka pasita ne bagenda wali ku ttaka ly'omumbejja Kasubi Kawaala eryo ettaka lyasosa kyaki lya mumbejja paka waggulu eryo lyonna lya mukazi mumbejja era nali neewunyiza nti oyo mukazi atunze ettaka oyo mukazi nga tatunda ttaka wali we baasooka va wano we baasooka wali wa mumbejja ku kkubo ko ye nnyumba kakati ewa mumbejja oyo kati kubamu pulaani omusajja gwe nalaba mu katoogo ng'ali mu nnyumba eyingiramu amazzi ruumu egyo olaba gye nzija nziramu mulaba ng'afuuse sita ng'ayina akazindaalo kali bwe kati singa mbadde ne waya nga koogerera wano nga ne President Museveni Biden yettaka ine simulango nga bamusibye akazindaalo ng'ayogera bwati nga kalinga kajiiko kati eyali asula mu kalumu aka nziramu mulaba nga sita ng'abantu baziba ekkubo bati emmotoka zijja ng'ayogera bwogezi kaakati wuliriza olowooza omusajja ogwe nalaba mu kayumba wali afuuse sita n'ennyambala ekyuse olowooza lwaki bamaama tebamwettanire era bw'otoba sitedde kasita ofuuka sita Faluuku bamaama abo basobola okukozesa ensobi otegedde kye mugamba era kye sita n'ennyagwe kankubule enenjiri eddiini ogiraba gye tulimu Abafirika Faluuku enenjiri gye tulimu gye batubuuliddeyo okuba n'omukazi omu teyali ku African, it was not part of the African culture. Twakula tuwasa bakazi bangi kino twakakimanya okitegedde kati ntuuse ku kino kati kankubule Faluuku kati kankubulye wewe ntuuse omukazi yenna gwe muwala gwa ntunuulidde oba omukazi antunuulidde bw'okwatanga ssente n'oziwa bbaawo bwoti oba ozimwadde out of passion kasaba tabaawo ndagaano nalaba ne Magi Kayima ng'ayogera ebyekisulu nenga muno Magi Kayima yasoma ng'agamba mbu alina shares mu ABS TV ya Pasayiga nabbi omukazi yagamba obulango mbu bwe yakubanga bwalinga bwabwerere so balina omusasula ng'abanyi yino yali obayagala milioni 10 yiri naye ayagala oba 10 kyaba kyo balaba nnyingi nnyo nga naye ayagala milioni 10 ne ngamba Magi Kigozi tobanga ataasoma Magi Kayima tobanga ataasoma bw'oba wakubanga obulango osobola okuba nga wabukubanga ova mu buliri nabbaawo business ereme kugwa golooza Magi Kayima gwe nabbi omukazi sente ezakulabiriranga n'olabika bulungi zaavangawa mu business ya bbaawo. That is one. Two, bawala mmwe mbagamba n'abakazi mmwe bw'okwatanga sente ze ez'ekikazi oziwa omusajja yenna oba pasito baseeka aziteeke mu business bw'obanga oyagala okuba n'obwa 9 ku business eyo mugambe mwami nga sinnakuwa sente zange jja ntukole endagaano nti nzikuwoze oba jja ntukole endagaano nti no nyinamu shares. Kiri Uganda abakazi abalina sente n'akwata milioni 5 n'aziteeka mu Wisdom namuga tukole business ebe y'ababiri ku ddiruki kati kangereze Bill Gates yayawukanye ne mukyala we bayawukanye ne basharinga obugagga why nti yes business esobola okuba nga ebadde ya musajja yokka naye ng'oggyeko nti oyawukana mu Amerika ne mukazi wo waliwo omutemu obugagga bwakutwalako naye nnyonnyola ekintu kya pasita bali bagezi weba ya business waliwo wemutuuka business omusajja ne musheyalingako ne wabawo empapula eziraga nti olina musheya bwe zityo kati ekyo kimu buli mukazi oyo mukazi yatutte ejjengo mu kooti y'e Nabweru omala ga mu Lumonde why eyo kooti y'e Nabweru almost ya pasita Yiga ne family ye ogiwangulireyo mbulirayo omusuba bali bayawangulidde mu kooti y'e Nabweru pasita Bujingo yagiwanguliramu eyo kooti kyeki kyekugambye ne pasita Yiga yagamba ikooti nsaba omulamuzi omusango gudde Nabweru golooza asaba busabi bwato nga tewali kyayisiŋŋanya ekyo kimu ekyokubiri toyina era omulamuzi oyo nkyetaaga n'okwata oyo mukazi n'omubamu empi 2 why tosobola kukwata mwana wa musajja Jengo n'ogamba nti nno kitaawo yanzaalamu omwana naye totulabirira are you out of your mind nebanenge oba bakazi omulembe guno batase kunywa walagi na kusiriwala how can you arrest omwana wa bbaawo n'ogamba totulabirira oyagala kuwasa osula naye kalicha zaba tebamukwasa buvunanyizibwa okulabirira baluga webiba byampaka jangu ne mbulira osule naye bwebiba byampaka gwokimanyi nti tata wange yakiŋŋamba
nalinga twala school fees abaganda bange zimbitya nangamba statement mzee wange Semajwali yangamba mwana gwe njaga kwebaza ne mugamba mzee tewebaza nda mzee nangamba go kuyamba tata wange yangamba okuyamba baganda techikukatakatako anti gwe musika gwe balekawo tata wange ngamba uliriza techikukakatako kubanga techikubunanya bano si baana bo baganda kyekikunebazisa njagala ogamba oyo omukazi oba wagwanga ki lwakuba beeyita abaganda tebagala kwogera tribe zaabwe kati oyo atuswazizza teri na munyarwanda waffe musiru bwatyo teri you cannot say nti nkutta omwana eyasikira jengo eyasikira bba wange pasita yiga muteeke mukomera okujjako ng'onywenjaga n'abanywenjaga bategeera actually omukazi oyo alabika ayagala kwedibanga na mwana oyo omufosinga oteri ogamba no njagala teeka ki kati kankubulira ekintu kimu nzija kukirina ekyobusika nkunnyonnyole kansooke kino kigguse mu mateeka oyo omukazi kyeyandikoze kyandibadde ki genda mu kika ku mukulu wa kika agambe nti no mbadde nsaba tutule n'omusika ne batuula naye otutte mu kooti byebyo katikkiro byatugamba n'abakazi abalala bajja katikkiro byatugamba tubuuse kaliki ebintu byandibadde mu bika mu bakulu b'ekika kati otwalidde omulamuzi kati agamba atya abaana ba kitaani eyafa ontutte mu kooti nti sibalabirira anti emaali estate ya taatawo ya taata gwe mukulu omaze Faruku omaze juzi twakana mala okulaba ebyobugagga bya BMK katuulira kankunyonyole BMK yakola bwati seeka we yali abibyogera buli mukyala yenna BMK yafa muwadde kati buli mwana gende wa nnyoko bwoba yagala okwagala obisingako ekyokubiri BMK n'akulaga hoteli ya Africana is a company shares ono omwana gwe bawo okulembera oyo omusika wa BMK tojja kujja wo mugambe njagala million jimpe how eno company kati BMK kamukose example to justify what I want to say yiga yaleka bya bugaggachi ekyobugaggachi yaleka yentana je tulambula utateekawo kinusu tewaba sente ekyokubiri ekkanisa abantu babaka muddeya nebyamagero tebabiraba tekola kati yagala sente zivewa tibye birango kye biriko kujja kitonsa mbulia ebirange biri okongana simanya kojja Kimbowa bedendeze kojja Kimbowa yeka ye main sponsor mbulia ayo kojja Kimbowa yali ajuguza akawumbi naye yali ayagana ejisa omunga era kojja Kimbowa mugezi nnyo kubanga yali agabe bwati kojja Kimbowa ya bayine entegeeragana kojja Kimbowa era njagala abaganda ngabo kojja Kimbowa n'abanga ayina kundagana Tolaba nti kojja Kimbowa mugezi kati kojja Kimbowa ye main sponsor weyo gundwa kwanga naye mugezi nnyo Kimbowa omuyina gye omuyita oyo Kimbowa mugezi nnyo kakati mama ennyonyi nga evudde wa Kimbowa abayina Kimbowa yagula ennyonyi kati gwe tebayita ennyonyi gwe kati wuliriza ebyo bajje bali anti kati kirabika yagula ebibaati anti naye bawongwa n'oli amanyi tebuuka tebayite gula ennyonyi omanyi kyebayitegeeza nze linako bw'ongamba muna Uganda ayina ennyonyi omanyi kyekola ngenda wano kugundiya isibabyetion wuliriza eruwa ogamba naffe twalina ennyonyi nga tuli bana tomanyi kyetwakolanga empumumpu anti kati ku mulembe gw'Abakimbowa tebakola mpumumpu kuba teziriyo bagula bibaati byayo kati nekifuka kya bulamu kyebayita okuba n'ennyonyi gweongamba nti olina ennyonyi nkuba mu Civil Aviation Authority buli nnyonyi eri wano ne bweba helicopter eyina license yayo era bagimanyi kati ngamba kubeyo taata wange bwe bamutta ku bya Museveni bino muzeyi wange anzalira ddala babukubi masasi nga Museveni yawamba dda wano naye ng'entalo zikyali eno bakuba amasasi bwe baleeta ba Museveni wano bwe bamutta bw'afa batulekera omukuza w'olabanga omuntu yenna nga waliwo gwe bayita omukuza bintu bibiri either waliwo ebyobugagga omufu oyo byaleseewo kyekisooka kubanga omukuza tasobola kukuza abaana bo nga tewali nnusu w'ofa ne batawerawo omukuza abaana babagabana otegedde ati oba mwavu bakola Faruku twalayo babiri gundi jajja gundi atuteyo omu ne babagabana senga gundi twala
naye koolaba nti nno tuli mu lumbe ne baleeta nti omukuza kitegeeza oyo omukuza ye administrator general wa Buganda oyo omukuza ajja kukuza ebintu ajja kuŋŋaanya ebintu byammwe nzija anti abayo wuliriza kyenzijjako kakati kitange yafa mu 9 bamukuba amasasi kati ye bamuterawo omukuza Jengo twali tuzika Pastor Yiga tekwali mukuza omache kitegeeza tewali bya bugagga bao era ffe nze nagenda ewaffe okutuuka ewaffe nasangawo taata wange yali ploti yakabajegeza mu makati g'ekibuga nasangawo ebizimbe yazimba simanyi 8 bikoze bitya byonna kitwatasangawo nte kati kujja wojjanga mu Baganda ne bakulaga omukuza ya administrator general kitegeeza waliwo ebyobugagga Yiga we yafa tewali administrator general, that is one, tewali wo mukuza kitegeeza ali mwavu equals to mwavu. Do you get what I'm saying? Ebyobugagga bye yalina ebyobugagga era bakyajja kyekiche nasooseeko ekyo tukinenyeza musajja Muganda enedini tugifunyafunye evudde mu bazungu yakuba na mukazi ogu ate tetunagimanyira kyobora banze sinenya pastor abayenze tukuze n'abakazi bangi nze omuddugavu era nze nokera enkyakatika kule Faruku nze nokera enkyano ngamba nti waliwo papa omuddugavu musango ogwo guddamu nzija Faruku nze osobola okungamba nti waliwo papa omuddugavu mutakomba ku nnusu papa omuddugavu how nga yabatya mbuba mujje mu Africa papa omuddugavu mutakombako oyo papa omuddugavu akyali ekyo kikutegeeza ekyobugagga pastor Yiga kyalina kankikubuuze bakazi tunula mu kamera ekyobugagga pastor Yiga kyalina bakazi era Katonda n'atuyamba n'afunamu abaana kyovula abaana be bali stede wabula kyenjagala okugamba mmwe bakazi mmwe abaagala okuleeta abaana ebyo muleeta abaana okwata pastor Jengo muleeta buzibu mu family. Pastor Jengo alina kyabugagga kyasigaza emmotoka gyempulira simanyi emmotoka baagimutwalako Yiga oba tewaliwo mu kuziika Yiga tuddamu kutwasamira Yiga musajja wattu ekyobugagga kye kanisa entaana kubanga bagisimbiza bbeeyi negitayo eri mu ntaana kyobola entaana we tugendawo kigenda fuuka kya bulambuzi nga buli ejjo olambula asooka tuteekawo ku ssente kati Jengo emyaka 2 ekkanisa nzigale osuubira kujja wa ssente anti kakati kyekino abakazi abagenda okujja balowooza Yiga yali mugagga nnyo kiri kye nagambye nti abawala b'omu Uganda bw'oba oyagala obbakwana obbamalayo jangu ng'osibye ettayi buli lunaku ng'oyitaawo ajja gabanayo omusajja w'obuvunaanyizibwa naye obuvunaanyizibwa nga munaku muzibu n'enjala emuluma. Ekyokubiri olaba gana agavuuka agavudde mu kyalo agakulya galina enfaana ag'embuto ennene we gabeera n'embuto ennene ne gambala ne gakuba ekikalu gasobola okukwana abawala ku kyalo omanyi lwaki babalowooza olina ssente. Pastor Yiga Jengo bamutawanyiza bwere era Jengo singa abeera ne loyo omugezi bakwata oyo omukazi n'amusasula. Jengo si yalina olabirira abaana ba taata we tekimukakatako Jengo yasikira musaayi ebintu ekkanisa taata we yafa mugambye ye pastor waayo ekkanisa erina bananyini baayo gimanyi bananyini ba kati biri ebyo omukyalo okutunda emaali laavu abeera eringa omusajja amutuyaniddeko ebinyuma n'akeera n'agatunda n'ennyumba njikwadde Abaganda abo muwa mbulinaga bebi nkuwadde kasanda bebi nkuwa kati oyo yagamba nga bebi nkuwadde ennyumba tunda bambi onunule ABS omusajja we yamala otuyana n'aba namugakozi ongambye tutunde ennyumba tunda ng'akyali mulaavu ono agenda okuddamu amagezi ng'ennyumba bagitunze nga miliyoni bazitusenazo okununa ABS otege Jengo mukwatako era bibamututte bya kisiru. Jengo singa tabadde mulokole yandikutte maama w'omuto oyo n'amuteeka mu kaguli nilwakwa kati Jengo mulaba musajja mulokole mukakamu maama n'omwana onabanga mwana ati tosobola kukaka mwana wo kubanga era mu Buganda culture-wise aba mwana wo kubanga ffe tetulinga tribe ndala nti taata wo waafa waliwo tribe oba yawaggulu oba taata wo waafa n'aleka omukazi nga muto nendeeza tebikyali aba Muganda wo kati oba ebya taata wo byali mu Africa eyo waliyo tribe ezo nga taata wo waafa n'aleka maama wo nga muto osobola omuddiza naye kati mu Uganda kyemmanyi waliwo tribe ezimu nga Muganda wetuba ba Luganda noofa nga wenzijja kati mukazi wo nsobola omuddiza ne bamumpa oba ziriyo mambo kuba kusamuti ekyo kiri nnomo yeso kitegedde kakati oyo mukazi alinga akakajjengo mwebagala tusobola kuddira mwana wo n'ogamba nze yamba tonyamba topa
uyu mukazi mwagambe mukimuvandimwe uyu mukazi tategera culture yawa. Okay, njagala tugende kubiri. Ekyokubiri njagala nkubiriza abakazi. Bakazi mmwe nammwe bawala mmwe. Mulekerawo okwagala abasajja mbulwa kwa basiba matayi. Mulekerawo okwagala abasajja mbulwa kwa babeera Bulaaya. Wano waliwo abasajja Faluka akubuli. Temuyina sente. Omuwala osobola okufuna omusajja wano n'akuwa obulamu kye bayita full life obweyagaza. Bantu bangi Faluku bali wano abawala bali okay nga bakwera kulambula Dubai. Abakazi baagala. Gwokimanyi nti wano abaana kati waliwo wano abaana genda mu nnyonyi y'e Dubai. Abantu basiba bagenda Dubai nga si basuubuzi. Si bana bagenda okukola gundi ogwayaaya. Mama abantu bagenda wano e Dubai milioni 7 kweje bawala mmwe mulekerawo okwagala abantu. Abatambula mu life of denial. Basajja bangi ne bapasita bangi bambala amakoti agakomenu nga bannaku bazibu. Bambala bajire emmotoka zola baze bavuga siza. Yiga ekyo tayina. Yiga Katonda yamuteekako akasubi nkugambye namulaba mu Katogo gimanyi Katogo zone eri mu Bwaise esingamu amazzi ng'ali mu lumu emu. Abakazi bayiga abasuubira okuvaayo kamba w'amagezi wano mukwate bulungi nnyo pasita Jengo Omusika. Lwaki? Kanisa tola nti bazigudde oyo omwana alina ekisanzo oyo omwana kasana la pasita Kayanja ng'azze ku kufa kwa taata we. Oyo omwana basobola okugula ekkanisa oyo omwana n'ajja afuuka w'amaanyi. Mumukwate mpola mumuyite taata nga muleeta baganda baawo kubanga genda kera ku makyanga akikutte alabirira abaana abo. Newe munaakoleza empisa nti muzze munyeenya nga mulowooza nti yiga tiyalina wadde nusu mumbule bank account eya yiga gye baasoma. Yiga baasoma ekikanisa na mmotoka. Piriwa tewali yiga okumanya gwe wali olabye n'ekijja ky'abayiga tebakitulaga. Yomanyi nti kati kigenda ofuuka ekijja. Abantu abamu Katonda yakabatandikako gye baazaalibwa wabi nnyo. Yiga Katonda yali akamutandika. Yiga teyali musajja mukulu. Katonda yali akamutandikako. Kati mwe abakazi abagenda oleeta abaana bwe musiriwala ne mutwala Jengo mukomera mugenda kusiriwala eyo family mugenda jawula ate ekisesa Jengo agenda sigala nga wamanyi ekisooka professionally Katonda yamuyita pastor ate abantu bamukkiriza. Okay. Nze kye musaba Jengo togwa mu katebe ka kitaawo. Bamama bangi oli mwana muto olabika bulungi atunda bwati omanyi Jengo ng'ejja atundamu alinga bwatala bo oba atunda ati aloola bwati nakolo n'olira baani abayimbi waliwo abayimbi bamwegoma kiki kyenguganya anti basuubira nti alina ssente nnyingi. First of all ali handisa ng'omulabe ayogera nga bishop akyuka bwati n'akyuka yenna bwati n'akyuka bwati tumulaba Jengo bintu byako bagambye ete yeepika era kugambye gwe abawala bano bamanyi Jengo omulaba bagana nze nyinayo bamanyi nga aba era Jengo nkusaba busabi togwa mu katebe ka muzeeyiwo. Njagala okugamba gavumenti eno nyina ebintu bye nagigamba ku Bobi Wine. Bobi Wine we yali anoonya akalulu nasaba President Museveni ne CFC ne Muhoozi nti bannange mu making sure Bobi Wine tafa. You were not safe singa Bobi Wine yafiira mu kalulu. Kubanga wali tomanyi kisobola kujja nga bakubye saso yo Bobi Wine. Nkubuulira kati Bobi Wine w'omulaba ne opposition nga weeri patude weyimiridde oyo gayise Girinya yaddakaawo Bobi Wine omulaba the influence Girinya gy'ayina wano gavumenti ekola ensobi eziri abnormal n'ogamba oba bano abasajja engeri y'oba gye bali ku ssente zaffe ez'obwerere n'okulowooza balekerawo okulowooza. Nagamba ekyakwasa Segirinya. Segirinya kimbonyabonya eki kimu ye yali number 1 fundraiser wa Nuupu. Owekyapa kende eri naawe ebyo ompise nanga naawe mbuze wano biruwa enanga agenda kuyingira mu Guinness Book of Record. Yagenze n'agamba akantu enanga yagenze n'agamba bwati bannange tubadde tusaba mwetegereze nnyo abakuba bbomu wano kubanga bwe batuuka mu kifo bibino bye mubalabirako kona mole biruwa omuntu azze ne bbomu mu kifo ng'ekyo ekyebbaala aba amaga bwati enanga gatukamba kati segeza wonogenda nga mu kifo okulya emmere tomaga bino byobadde ogamba ng'olagirira omuntu enanga atugabe bw'olaba amaga bwati ng'amaga oyo aba ne bbomu. Ekyokubiri omuntu oyo azze ne bbomu mbu omutunira mbu aba asaba kaye tukwate ku nsonga ya Segirinya neso giraba oba baginyampira okiki
kubanga omuntu agenda nayogera n'alaba temuli muntu alina magezi alina bomu aba asaba omulaba era mutunira abantu atudde mu kifo abasaba out of your mind. Yena kunoonya kwevane nanga mugane kyusanga mu ku bintu bye omuntu asaba nga atudde kati gwe wali otuddeko mu kifo awo n'otandika okweyogeza wekka kati nanga agamba obosaba kati omanyi abambo oba olina bomu omanyi abantu basobola okukwatirawo ne bakuba mu justice kubanga omwogezi wa polisi yatugambye gwolaba atudde mu kifo ng'asaba oyo wabomu mbwate nga gyaba agenda okwetulisa mbwaba asaba nnyo ne mukama yesu taata nunula uganda kubanga uganda gyegenda rubbish totally rubbish generation eno egenda okuddako katonda waatatuyamba ku generation egenda okuddako kubano bakyali nga batukulemberanga gasiya tugenda kuproducinga generation ejjudde gasiya nga terowooza segirinya ekisooka njagala okugamba gavumenti segirinya mukola ensobe ezitaliiyo taliiyo mu nsi yonna muntu asobola kumma muntu beyiro ng'agamba nti agenda kudduka ng'ani eyadduka mbulirayo omuntu bukya beyiro ebeerawo abantu abaali badduse beyiro ne batadda mu kooti nga bali ku kaliba za segirinya mubambuulire segirinya yali azze sewungu yali agenda omweyimirira sewungu oba bemupi etteeka ligamba weweeyimirira omuntu n'adduka gwe bavunaana kyemwagala okuŋŋamba zaake sewungu simanyi baani bonna baali bagenda kudduka enaale mu gavumenti ekiri ekiriko ensobi ze mugenda okukola mugenda zisanga ate mukama abasaasire mugenda zisanga mu bukadde ekkomera ly'obukadde liruma mugenda mubuuze Bashir Bashir ali bw'ati asiba awaluka waayi ayimiridde ku mase y'amagye ga Sudan chobola amagye ga Sudan gazemu ne gawamba gogo nyini ge gabadde mu government gazemu ne gawamba ne gagobamu abantu kubanga International Criminal Court yagala Bashir gomanya omusajja nti ali mukomera ali mu kuwaluka buwalusi nze ngenda basekerera mutemumanyi makomera ga bukadde tosobola kugamba ane mupira ikisegirinya nti omumye be ng'okwemula musosigala mukamba buli Faruku emyaka egigenda okudda ogenda kulaba abalamuzi bagenda okukomyamu makooti nga babavunaana emisango egy'ekisiru gye baasala kati ng'oyo ebyo bye mulimu nti abaavu bajja bayita wano mu makooti emyaka lindako emyaka 5 egitasukka 10 bagenda kuyita ababalamuzi abo babayimiriza bamugambe tuyina emupi baamusiba n'omumabbeero on grounds of this nga kye bamuvunaana tukira mu Burkina Faso omusawo mu Burkina Faso omusawo mu 87 eyawandika report ti Sankara afudde nakyo days bamwisenga mukadde komera ba report just kusayininga kati ate banna be baagala n'abalala abaali awo ne bamukomba box bonna segirinya mukoze ensobi ng'enaale ze mukola nga ze mukola ku mabulangiti ze mukola ku bijanjala ebifu ze mukola mu kutubba ssente kati muzikoze ku human living person nga segirinya bamumye bbeeyo. Now two things are going to happen wafiri segirinya n'amala afa temulaba nti nomwekaza nti mwine mundu temulaba ti radio zammwe temulaba nti nomuli bakabi segirinya n'amala Faruku twogerera wano segirinya oyo Uganda enonye ekintu eki something can happen. Uganda nabo abalabo bona abantu nulide kati semwa ibanda bali mu video kabala mulabe Uganda enonye ekintu eki spark ate bano bakimanyi abantu be Uganda bonna banyivi kyovola wano ba ame commander bagenda mu barracks ne bajjaka abantu emundu ame commander ngwaze mu barracks ate najjaka abamaje mundu ne basiteka mu amare ne muyimiranga nze nakulya mu barracks sirabangako bye mukola byonna bigenda baddira segirinya nama nze kambalabule I'm half of your people kambalabule abantu be Uganda banyivu naddala abantu ba mu central. And if I talk about abantu ba mu central sigamba baganda buli muntu ali wano kubanga abantu ba mu central emisoro gibanyiga kyekimu abatolo banyankole baganda bonna kasoba nga bazali ba mu central. Segirinya represents those people ali mulago segirinya mumumye beiro kakati labayo abantu bagenda kuloza ebintu ebi one mwamu poisoninga omanyi segirinya n'amalafa ne wafa birwadde bete bakkiriza
kati Ssegirinya n'ova n'otugamba nti yalwala kansa abantu bakkiriza ani newembanze sikkiriza why tufunyeyo ba high profile people Jim West ba Mike Mukula ba Bukenya bonna bagenze eruzira bwe batuukayo kubanga ba high profile people mubateeke walungi emmere gye bali eva wabweru treatment kyekyo why not Ssegirinya njagala balabula mu abali mu government muzeyi president balabika abantu bagamba bakozesa ensobi oyo gayi nafa olaba abasajja batuna bati bakuŋŋaanya bati oyo Ssegirinya ku partnership zaina ku connection afa bwati ng'alaze tocha gyafuna mu komera okuva ku mulamuzi ne government eno Ssegirinya agenda nafa bwati abantu nga 5 wallahi bilaita okutandika ko government yona jolaba bagenda gizinga bati sinkubulira kubanga obukakafu bugenda kuba webuli one yawanika ekigere bwati n'alaga tocha tocha kubanga yagamba sajja na kigere kyange kikino nakola ati nawanika fenene tulaba era omwogezi w'amakomera n'atavaayo kutunyonyola ekigere kyoyo lwaki kivunda tocha that is 1 2 Bobi Wine we yagenze mu komera n'avayo n'atunyonyola nti Ssegirinya yagambye aŋŋambye bamuyisiza mu kino ne kino 1 kwegana Bobi Wine na Nuupu Bobi Wine we yatugambye ate ekyo nga kisoboka kwa tubiwuliddeko nnyo fe baba ngomanya amasimu agamba wisdom toddamu kwogera ku byalumbuye wisdom togera ku bya Bobi Wine wisdom ogenda kufa obwavu fe twasala tufa obwavu nze nkeera nenneeba kanenda ba film nenninda mukama nalama ddana akaana kange nenkalekera ensi nti muli yamba akaana kange nemmala yes niyeze kambala buli mwenna bali mu government gwe DPC alya gwe OC gwe RPC gwe minister mwababe waffe oyo musajja Ssegirinya n'amalafa wallahi parliament lwaki yote kola ate koletya onya Anita Among yayogedde prime minister n'ayogera nabbanja n'agaba naye ngenda kuva wano nze ne opposition leader ne bempyamu tugende twaye Ssegirinya mwe ba RPC mwe abogera olulimi olumu Bannayuganda basobola okuddira Ssegirinya ogwafudde ne bavunaanyisa mmadda zonna ezibadde wane Uganda mwe mulowooza abantu beerabire byakatumba ebyo bimutugamba ebyo byegasiya mwe mulowooza abantu tebalaba batunaba tebalaba oddire MP omume Beiro nga MP bagambye alina eddagala lyamira omuddidde omutadde emulago otaddewo military amagye prison ne poliisi oyo mwitezi Jamiru mukuru kikyobikka lwaki ogaana baganda ba Ssegirinya omulaba Bobi Wine yatugambye Ssegirinya yamugambye baganda omulaba kiki omanyi tibali katika nkubuli kitegeeza kiki okimanyi nti waliwo wano emirambo egimu gye bagana abantu abamu ogiraba Ssegirinya waafa agenda balakira mwe mulindeeko n'emirambo gigenda kujja gyaza Seeka baani gigenda kudda gyonna gyolaba egifuddemu eyo Ssegirinya n'afa nze mbalabula okuva ku OC DPC RPC ama ebikoze bitye byonna abantu balaba nze mbalabula kubanga mbaagala I warn you oyo Ssegirinya tali yekka people love him aina international community mumanyi aina partnership abazungu oyo omusajja tali yekka golaba mbalabula nga mutudde mu office zammwe Ssegirinya waafa bajja bavunana bwa madam gene mulabe Bashir kyaliko oyo Ssegirinya kati ali mulago atali mulago oŋŋamba otya nti mukyala we tamulaba abaana be simanyi biki maama w'omuganye kiki kyokweka ekyo Ssegirinya ekimulwazizza kiki kubanga Ssegirinya newaba ne sirimu newaba ne kansa newaba ne kabootongo kiriza maama wa mulabe amujjanjabe bwaba ne kabootongo ye syphilis bwaba ne kabootongo maama wajja genda eruweero simanyi bavaawa noga eddagala lireetera omwana we lwaki muganye famire mulaba wali okiwuliddewa eno gavumenti ekola ensobi nze mbaagala kyovula mbalabula ezo ensobi ze mukola kabbuli wansi temukyalina Faruku mulwa kwanga temulabula nze mbalabula temukyali wano temukyaweza myaka 10 okujja nga mujje emundu naye ensi ekyavuga emundu zikomye ku President Museveni yekka
Museveni yekka ate kyayimiriza Museveni eki bino bya refugee ebyo abazungu butamukuba refugee ebyo eki so teri muntu agenda kuddamu fuza mundu Uganda tekigenda kubaawo segirinya bamwoba family mukola ensobi mulinganga Uganda yammwe kyobula muleeta abapasita ne babasabira nga Katonda ali eri abasekeri atulaba mizimu baleeta abapasita mama fiina baani mwenna mbubasaba Katonda nga yabayawandula dda tosobola kuddira muntu muna Uganda gwogamba okimanyi nti nno baavunaana olunaku lwa Alan Sewanyana lwe bamuvunaana nti yalina meeting y'abateme bijambya nga Alan Sewanyana ali mu Japan nga gavumenti yamusindikayo nga mupya okukiikira aba Paralympics bana balema nga lwe lunaku lwe baali kyogora babaali baagala Segirinya Alan Sewanyana bamuteako buteesi mune Segirinya yali Amsterdam kola yali Amsterdam lunaku lwe bagamba nti simanyi ludda wa mulowooza tebitulimanyi mulowooza Abannayuganda bbatya naffe tubatya nnyo mwekamba buulire Uganda si yammwe bagenda banyi wallahi nze ate mbalabula because mbaagala that is one. Two, ebyo bye mukola does not represent the Western region. What you are doing does not represent the Western region. Era ekyo nkyogera kubanga nze ntuula wano mwe ababbi mwe abatubbi abanyazi mwe ababbi ntuse n'okugamba boona abatufuga abasinga si Bannayuganda. How can a Ugandan an MP n'omumabbeeyo mbw'ajja kudduka ngo you remain a judge? You remain a judge. Garcia. Esa iwe wajitegede ebisatu. Andi nagitegedde nti ababbi. Oli wata. Tuli bata. Bye byobubbi. Tuli kutano. Baleese emisolo gya express highway. Ne bagamba nti agenda oyitawo. Can you imagine? Oyitako express highway ng'ogenda Entebbe. Bw'oba ne saaluni ke eza bulijjo 15,000. Bw'oba n'emmotoka esingako awo 1,000,000. Ogenda n'owoobodda era n'osasula n'ogumwaka 8. Kati wuliriza. Njagala Faruku nze siwakanya kyakusasulira nguudo. Mu nsi yonna gyekiri naye osasula mmeka? Mmeka ze mwagala. Hong Kong sijja kuleeta ebajja babuzaabuza. Okay, Dubai abantu bamanyi. Go to Dubai. Ekinusu kyoteeka bw'oti okutambula okutemako jjamu okutambula kweza enguudo highway equals to siringi 10 olwa Uganda. Olu lwansonga Dubai abantu baayo bannamawanga baayo bwe baleeta ssente no buli musolo gwe baleeta gufe balinga munnansi bano abaawano oba si Bannayuganda buli musolo gwe baleeta kutunyigiriza kyova olaba Nowanda twali twagala ssente zaffe mu NSSF ne tukizuula nga baaziwola Banyarwanda baziwola Rwanda baziwola Burundi baziwola Congo ne Tanzania baleka bateekako yabwere nga tebagiwolanga bagamba Katumba biruwa Katumba jeno Katumba muzeeyi wange wamma toyogeza malala mu bintu bino toyogeza malala mu bintu bino nkusaba muzeeyi Katumba the respect you have for Ugandans wobo byogera toyogeza malala bobola byogera bya malala jeno Katumba wamala leto omwogezi wa ministry yababyogera bajja kuteeka mu soma na Uganda bakukyawe mwandigambye bwe muti batya bw'ogula ticket ekutwala kale kanzikize nti 15,000 yebe ino kuza kono olunaku bwe lucha kale ebatekola teka nti ticket yeno bw'ogigula ya 5 ekutwala ne wobodda bwezibya olunaku tokola ki kati abaye mu France ticket yemu not Belgium ticket yemu joba nayo ya lunaku odunya mu train n'ogula ticket ya lunaku mwe lwaki temugamba nti tiketi yo ne tulaba taxi ne zitandika okuyitaawo ti bw'ogula tiketi ey'omutwalo ekola lunaku ogenda kuddayo. Ugandan's economy on average muna Uganda afuna 13,000 not equal to $1. GDP yes genda obala GDP ya wano 10,000 ezo tobola baba China ebajja wano babonyabonya bana Uganda bamuwe 13,000 oba 2-5 lunaku. Not even a dollar. Kati ogamba otya muna Uganda n'omusasuza oluguudo olusinga $1. Which is kugenda koka $1 representing Uganda's economy. Muna Uganda on average ofuna $1. Naye odidde muna Uganda okoze oluguudo ogambye alina sasula $3 2 meka. You people
katika nkubule lwaki omanyi lwaki ekiva ku ekyo eyo oluguudo lwa Uganda lwe bayita Southern Express oluve e Busega paka Entebbe lwe luguudo olukyasinze okuba expensive mu nsi yonna bubbi twagenda ne twawula ssente mu China ne tuteekako ez'ababbi ne bazirya. Let me tell you, ebyo bimwogera bya kisiru. Oluguudo olukyasinze okuba expensive ziri mu California. 1 kilometer bagikolera $1.9 million. Oluguudo lwa Uganda luli mu $9 million. Banekamba buulira obubbi obuli wano. Bano bachali bwe bawola ssente beewolerako ezaabwe. Kyova olaba beewola ssente ne bazimba ebizimbe byabwe. Don't you think nti banayuganda tebakimanyi? Baagala tusasule n'ebizimbe byabwe. Tugenda mu mala emyaka. Naana tujja kugamba nti omanyi lwaki emyaka 2? Omanyi lwaki emyaka 2? Anti abaazimba akeedi ku luguudo olwo bangi. Olina osasula tikeedi zaabwe. Naye beerabidde nti Abafghanistan abajja wano e Uganda balina ebizimbe mu Afghanistan we baali badduka baabireka. Muzimbe za akeedi ezo wallahi Katonda nga wali omulamu mugenda zireka. Obadde ki bagenda zireka bana basiru oŋŋamba otya nti omusajja afuna million 3 ne waba akoledde emyaka 2 mu gavumenti yatandika naye nga yenna yini luguudo alina akeedi 10 sente ze baagerese nyingi ezo sente tezikiikirira kubanga abazigereka bannayuganda. Njagala tugende mu train ya Uhuru gye yakola eve Nairobi paka Mombasa basasula mmeka bwe baateekawo sente ng'omuntu tekimwetaagisa kulinnya baasi okuva Nairobi paka Mombasa baali bakujjako sente zenkanankana okuva Uganda paka Nairobi. Uhuru n'akola train ng'eddukira mu ky'okuddukira olunaku dakiika 3 n'agamba nkoze nti abantu okuva mu baasi omanyi kye yakola ebisale bya train byenkanankana n'ebya baasi. Kati omuntu n'agamba kye kininyisa baasi nga train weeri. First of all sent almost ezimu 2 edduka mangu. Naye gwe omuteetera General Katumba Wamala muzeeyi wange ŋŋambe nti yadudde tikozesa luli muzeeyi General Katumba Wamala ebyo tobyogera wamma nkusaba bano baagala kukubisa leeta omwogezi wa minisita oba Kajina yaba abyogera. Lwaki ebituuka ebyokwogera eby'emisale muleeta General Katumba Wamala? Lwaki Kajina tojja? Kajina jangu oveeyo otunnyonnyole ebisale ebyo lwaki muleeta Katumba Wamala? Mwagala okyayisa Katumba Wamala abantu bano ababbi baawano bamala okubba nga baleeta Abaganda ba wheelbarrow chair simanyi bitya tamanyi muno bayita wheelbarrow pusher walalabye lwaki Kajina ye wayunula be baakola oluguudo olwo lwaki Kajina tajja n'ayogera ebisale baleeta bano Bakatumba Wamala Abaganda baawano ne mulabye General Katumba Wamala nkwegayiridde ku respect join eriffe toddamu kwogerera bisale oluguudo olwo bani abeesobola bano abajja tebalina de blanket wuliriza katika nkubulira abantu abali excluded ku luguudo ambulance fire brigade ne president nange sicha katika Kandabe Kabaka wali bayita Kandabe omanyi bakyogera nnyo Kandabe Kabaka wa Buganda wali tuko okujja musasuze mugenda kuswala nnyo mmwe njagala nalaba ono doctor yali wa traffic yakeera n'agamba nti omuntu yekakkiriza give of way president vice president ne speaker nayo n'agana Kabaka Katumba Wamala todda mukwogera bya kisiru njagala Kabaka wa Buganda ajje ku luguudo olwo musasuze ajja ddugaanira kwa agasi na sente mutumanyira eno eggwanga lyammwe njagala Kabaka wa Buganda oba wa Bunyoro ng'abadde ali mu convoy atuuse bamugambe sasula bannange Kabaka wa Buganda demerako bagasi na sente ndabe kale omusiba mutusirwalirako tombulira beesobola abajja balina kaki. Those people were so poor to the extent nga n'ebikubi basinga obulungi mbulirayo kubatufuga tombulira nti babeesobola kakankubula abaali beesobola wano beba Mugisha muntu beba ono guys bati mukunda abo bani bongamba abaali beesobola balina kakyabo they had nothing batu byebu balina biki naye tojja kuŋŋamba kunyunyunta bannayuganda nze 15 nzisobola naye munnayuganda waliwo alina budget katika nkubuulira eki akameza ke kali kwezo kyankugambye
Kyenkugambye bano abasajja bakola endagaano lwakubanga ngenda nzikiriza era ntandise okukkiriza abantu aboogera nti si bannayuganda. You can't make an agreement mwe buli agreement emujja yenyigiriza bannayuganda gwokimanyi nti amasanyalaze gano mu East Africa ffe tusinga amasanyalaze okuba expensive naye nga ffe tugaguza Rwanda. Nkubuulidde ampakanya naawe leeta ebisale byo bamwe tujja baku umeme enti yaabwe eveeyo ekugambe njagala okola program ondeeta wano okusunsula umeme ebintu ebiri kati kankubule okumanya ebintu ebiri mu Uganda bya bunumu. Olaba MTN Joanna bwe tunda shares teriyo private company egenda ku stock exchange kutunda shares nkisose kiraba Uganda. Private company nejja nefuna prospectus nejja mu public nejja tunda shares negamba abantu mujja mugula shares ngate gundi bagita Uganda Market Authority yagiwadde prospectus fabasoma ku economics luba lupapulo certificate ekkiriza company tijja tukukkiriza gendo tunde shares naye tebaziwa private companies. Baziwa tebaziwa private companies baziwa public companies. Public companies the company is owned by government ezikkiriza okujja mu public n'ogula shares tebakiri mulwana BMK tasobola kuleeta company ena aziteeka ku stock exchange tintunda shares. How is that a public company? No. Kakati eya Uganda private company zinenge gye zitunda mu shares se no ku katale kwerangirira private company zijja kugwesa kinoomu nenkutabbira nojja n'ogula nga mu BMK batugamba nti ekitaliko BMK si kya BMK tokwatayo beetabbira ne bakola kampuni yaabwe. Kaakati ebyo biri Uganda nti MTN kati kitegeeza bye twasoma bifu. Okay. Kubanga bandi tunyonyodde nti MTN bagitoba Uganda Market Authority whatever it is evunanyizibwa kwezo company yandibudde netugamba nti MTN twagiwadde olukusa kubanga ABCD naye nze ngeyasoma ebitegerekeka tojja kuŋŋamba private company kati ebyo ŋŋamba ebyo gwe kankubule Faruku Uganda ebintu ebiri mu Uganda byonna tebiri mu nsi ndala. Bumeme njagala okole program tujja wano okusunsula bumeme kulage n'ababbi abali mu bumeme. Okay. Oŋŋamba otya gwokimanyi njagala mpeyo munnayuganda ali nnomu asobola okugenda ali nabba waya za bumeme bo be bazibba naye n'osasula. Okimanyi contract gye twakola ne bumeme gavumenti ya Uganda tusasula paya biliyoni esukka mu 100 ku waya ze babba naye nga be bazebbira waya kasaba gibba ezo twasayininga contract titujja sasulira ne waya ze babba bandi abazibba abantu bazibba tulina zisasulira. Oŋŋamba otya nti oleesa omugagga omwadde okola company nti naye n'agamba nti sisobola kukuuma maali yange we banagibba gwajja ogisasula gwanguziza. Uganda wosanga ba ayamu bo babeeta bani nga bazze Uganda okola eddwaliro ly'Ekabowa wali bayitawo Kabowa wali ku roofing ng'ogende Ekajansi omugagga azze okukola eddwaliro naye omugagga azze okukola eddwaliro najja omwewerere ssente mu World Bank akola eddwaliro eryo kiri Uganda. Nze ngenda ntandika okukkiriza tibakyali abamu be tubonga nabo si bannayuganda. Can't make that such stupid things. Now oluguudo lwa Southern Bypass kanokoka mu nsi yonna enguudo ezisinga okuba expensive baziyita Silk Roads. Silk Roads zisinga mu China ne America. Silk Roads teri luguudo lwe bayita Silk Roads ziba nnene lwe bakola kilomita emu ng'esukka miliyoni 5 olw'e Uganda lusukka 5 olwo Silk Roads olwo temuswala n'oluguudo lwa Thika Road lwa nguudo nnya. Thika Road lwazimbye lwa nguudo nnya olw'e Uganda lwa nguudo 8 eno nnya ezijja n'ennya ezigenda nguudo 8 olw'e Uganda ziri 2 ezigenda 2 ezijja naye olw'e Uganda luli expensive okusinga olw'e Kenya lwayita Thika Road lwazimbye. Mulowooza Uganda tetubiraba. Time is going to come ate teri wala Uganda empya eri mu koona tugenda Basasemya Kalimbwe byenda byonna bye mwebba wano mugenda Bisesema.